ekibiina ekigatta abasuubuzi ekya Kasita kyategeezezza nga bwe wagenda okubaawo okweddima mu basuubuzi okutandika n'olwaleero ku bikwatagana n'emisolo egisoloozebwa ku basuubuzi b'engoye naddala ezo ezijjira mu jjoola. We tutuukidde mu Kampala enkya ya leero ng'abasuubuzi batudde awo nga maduuka masibe. Bano batutegeezezza nti basazeewo okweddima oba okwekalakaasa mu mirembe nga tebaggulawo maduuka gaabwe olw'omusolo. Bagamba nti omusolo gwabateekebwako nga gusoloozebwa kusinziira mu kiro bo tebakkiriziganya nagwo. Bw'obala $3.5 per kilogram. Kontayina luli tubadde bagibala nga babala import duty nga wa 25%. Nga bw'okompyutinga gundi kontayina ya 40 feet efulumya miliyoni 10, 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
40 feet ugenda okukifulumyanga container efulumira mu milioni 45 kuti basebo ne banyabo tubasaba ensonga eno mugitunulemu eno sinyama si mucere si matoke ngoye twagala omusoro guddeyo nga bwe gwali erenze ensonga ya fetuluma fenna naye gutosula obusuzi kintu n'ogamba nti kati twongeza bitu protecting amakolero makolero ki nga naagaliwo nga naidi lo matirio bazijja bweru ne bakolera wano ne bagamba nti made in Uganda. Polisi n'amagye bino bibadde bigenda mu maaso nga bali mu kulawuna okulaba ng'embeera teva mu nteeko. Wabula abasuubuzi embeera gye babaddemu ebadde ya mirembe ddala. Abasuubuzi beewuunya abagereka emisolo obutabeebuuzaako nga tebannagereka misolo gino gye bayita emipya naddala mu kiseera kino ng'ekirwadde ki COVID-19 kizingamizza ebyenfuna. Amasoka gafuga omusolo weegali nti omusolo gavumenti kirikwekatako weebeereeta omusolo esooka neetula ne ba stakeholders be basuubuzi. Tosobola kuleeta buleesi kintu okikwakaatike ku munno kubanga ye talina kyamanyi naye kwe twebuuzaako tukkaanye. Wabula waliwo abatonotono ababadde bagguddewo era ne babaako bye batubuulira. Ekizimbe bo ngabo tebatugamba nti enkya temugulawo ate ne renti abatajja kuyimirira kitegeera yasigala agenda mu maaso soma n'okugulawo nsobole okunoonya renti. Amyuko mwogezi wa Kasita Jemba Mulonda tutegeezezza ng'enteesaganya ne gavumenti bwe zitannabaako we zituuse. Era ne tusaba minisita gwe kikwatako eyakubye essimu ng'ayogera ne kyamaani tumugamba kino tukyagala mu buwandiike baffe tetulina buyinza ku bizinesi ya muntu n'omu. Tulina obuyinza ku bizinesi ezaffe naye ezabasigadde tetusobola. Ekyokubiri kaabe mwana wapanga alaga obulumi bwe ng'akaaba njala ye mulumye oba afunye alwadde kiyinza okubeerera ekizibu okumalaga musirisa otekeddwa omusirisa ng'ekimu kubiri omuwadde ekyayagala oba afunye obujjanjabi oba bulwadde. We tuviiridde mu kibuga ng'amaduuka gakyali maggale. Aaron Mukama, NTV, akawungezi.